Abatuuze mu town council ya Sembabule ku kyalo Mijwala mu luka gwe parish zone mu district ya Sembabule bavudde mu mbeera ne bakoona enju ya Munnaabwe nga bamulanga ku bana byawongo ebisula bibatigomya. Omutuuze gwe bakoonedde koonedde enju ye Nakidde Irene w'emyaka 4 ng'ono yadduka dda ku kyalo mu mwezi gwa December okwetegula ekibabu. Wabula abatuuze bamaze ebbanga nga bamwemulugunyako era nga kigambibwa nti bawandikira ne yafeesi ya RDC ne batafuna kuyambibwa nga kino bagamba kye kibajje mu mbeera. Abantu bazze bamwemulugunyako naddala ku bantu abazze bafa. Nabaga nti ensonga y'abantu okufa eva ku ssabo lye ye yateeka wano wakati mu center. Abantu baayemulugunya olw'okubeeranga nga basanga ebyonzira n'ebyokola wali n'abamu baamulabakokko mu masaŋŋanzira awo ng'alina byakolerawo. Naye bwe baayemulugunya ewa chairman olw'okuba nti gavumenti yaffe tewali teeka likwata ku Balogo, abantu tebaafiibwako. Waliwo embeera esangiddwa wano yaba embeera y'okwemulugunya ku munnaffe ono nti musawo Muganda nga batandise okumwemulugunya olw'embeera etali ya butebenkevu wakolebwa ekintu kyemulaba wano ekyakoleddwawo. Meya wa town council ya Sembabule Jude Kasekende avumiridde ekikolwa kino ekyabatuuze okutwalira amateeka mu ngalo mu kifo ky'okuloopa ensonga zino mu bavunaanyizibwa ne bafuna okuyambibwa. Waakiri mwali mukutte ne mumukwasa poliisi nti banefu titukyamusobola olwakino naki naye ng'ate tetwonoonye bino kubanga kitayi w'abaana bano nabo wa ku kitundu Mutuuze. Ono era avumiridde ekyabantu okukola ebyawongo mu bitundu gye bawangaalira naddala nga beerimbika mu kujjanjaba abantu era ne yeetonda olw'ebitongole ebikuuma ddembe bikola akasoobo ku nsonga z'abatuuze. Era nsaba nnyo bannaffe abasawo Abaganda nga mukkiririza mu ebyo mwe nga mukolagana na mayembe naki mukole ebituufu naye mujjewo okulimbalimba abantu naddala nga mwagala okutuusa obulabe ku bannaffe. Era nsaba bannanga bali mu ofiisi ofiisi ya RDC abantu bano gye baawandiika era naffe ne tubagamba nti awulie mukama waffe mu by'okwerinda mba nninda mukama wange RDC ampa oluki ampa olunaku naye nalinda nga titubufuna nenzija ono ne nkansolinga ku mwami oli ne mukyala we. Ssentebe w'ekyalo kino Kaloli Lwanga Charles akakasizza ensonga eno ey'okukoonebwa kw'enju y'Omutuuze era n'asaba batuuze okukomya okutwalira amateeka mu ngalo. Omukyalo ono yateeberezeddwa okuba nti ayina ebyawongo naye kati ngaffe tugendera ku mateeka era tugenda n'amateeka naye ensonga zonna ffe twazitwala ku poliisi ng'era bwe tukola mu nsonga mu mbeera zaffe ng'eza bulijjo naye era byagaanye. Nebaza abatuuze nti tebavuddeeyo kuddira kikolwa kya maama kukiteeka ku baana bange. Tugezezzaako okunoonya ab'ebyokwerinda mu yafeesi zaabwe ne tutabafuna so ng'ate abalala essimu zaabwe ezimanyiddwa zibadde teziriiko. Stella Nandaula ne Noah Kintu, BBS Terefaina, Gambuuze. Tuyingire amawulire ag'ebyemizannyo tulabe ttiimu eya UCU.